Mulinya Yesu tulimo kuva. We in the Exodus. Tulimo kuva. We in the Exodus. Encha deliverance. Tomorrow kusumululo. Eyamanyi no. A great one. Hallelujah. Echa tugenda tambulira mu maanyi. Tomorrow we shall move in power. Tugenda tambulira maanyi olina abalwadde balete. Bring the sick if you have them. Leta abakoyi abazitowereddwa. Bring the tired and heavy laden. Encha omuliro gugenda kwaka. Tomorrow fire is going kuva to burn. Kuva mu ndwadde. From sickness. From poverty. Kuva mu kunyomebwa. From being despised. Kuva mu kuganibwa. From being rejected. Kuva mu mudibo. From being otandika n'otamaliriza. Echa Sunday service. Tomorrow Sunday service. Kuvaayo kuva mu ndwadde. Of sickness. Ezitakoma. Endless sickness. Okusuzibwa. Obupangisa. Tenancy. Encha kuva. Tomorrow exodus. Mulinya Yesu yetoma na Katonda. Jesus is name. Tuva mu maanyi tuyingira mu maanyi. You're getting from power to Mori power. Yesu yetoma na Zares. In Jesus is name. Encha jangu nga wetegekise okusumululwa. Come ready for deliverance. Mucha kusiba chonna. From whatever bound you. Agenda kusima ebyomunda ebitalabika. In the deep. Olwebirabika. For the invisible. Nolwekyo mbayita mwenna. I call you all. Okujja mu Sunday service. To come in the service. Oli mulwadde. Bakuloga. Bakusera. Oluto lya nyama yabafu. You dream when eating human flesh. Tawitisa mufu. Oluto zika. Oluto oli mu kibira. Oluto oli mu kayumba akesubinga kakadde. Oluto tambulira niyo tambulira mu bitaba. Mu bizi ebikyafu. Otambulira mu popo. You walk in human waste. Oli mu nyumba naye olinga ali ebweru. You're in the house but as if orotoze yo mukyalo. Orotoze yo mu P2P1. Ona ku lwenkya. Kusumulwa mu bintu ebyo. Kawula kukozesa. Omufa kukozesa ye yakuwasa. Jangu Katonda kugatulire n'omufu. Jangu kugatulire ne kawula. Jangu kugatulire n'ebisiaga. Olinya lya Yesu. Encha service ya njawulo. Tomorrow's special service. Mukereko mujengo budde bukyali. Mutekebwe mweye mitima jamwe musala yokuva deliverance eritandike mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu bayise mwena okubaawo mu Sunday service ogisubwa Katonda agenda kukola eby'ekitalo mu linnya Yesu mu maaso ga Falaawo mu linnya Yesu yetoma na Zalesu agenda kukola ekintu eki mazima gennyini ebikukute bigenda kuta n'olwekyo bayise abalokole n'abatali balokole nadde toli mulokole jangu onekanga olokokedde eno duka misinde enkya wetuli mu maanyi savisi sawa nnya enabeetandise amiina baasi paaka ku ssaawa mukaaga ku musanvu baasi ate awo tuyingire mu saaviisi eri muliro olunaku lw'ekya bayise mwenna mujje mubeerewo tosubwa sande eno ey'okuva mu linnya lya mukama waffe Yesu kiddamu sande ya deliverance genda ssabira abantu okusumulirwa n'okuteebwa okuwonyezebwa mu buli ndwadde muleetere abalwadde olunaku lw'enkya muleete abalwadde mu linnya Yesu yetoma na Katonda obulamu sande ya njawulo sande yakuva mu ndwadde yakuva mu malogo yakuva mu buwonge okuwangibwa mu mizimu n'obeera kifiiriza n'obanga atazaalibwa mukazi na musajja n'olaba abagenda maaso naye nga gw'okwebera buli mwaka kimala kuva enkya jangu oveeyo amanyi g'okuva weegali mu linnya lya Yesu kuva 11 olinnya olusooka kama n'agamba Musa genda kukola ekintu eki Farao agenda kubaleka. Farao will let you go. Hallelujah. Era wali baleka. When he lets you go. Ali bagobera ddala okuva mu nsi ye. Cast you out of his land. Hallelujah. Amen. Encha Sara ya kuva. Tomorrow prayer of Exodus. Kuva. Coming out. Satu kuva musanvu. Exodus 3:7. Nagamba ndabidde ddala okukaaba kw'abaana ba Israeli. I've seen the cry of Israel. Nendaba n'obuddu bwe babakoza. And I've seen their slavery. Nzise. I've come. Okubawonya. To save them. Era mbatwala mu nsi gye nalayira bajjajja baabwe. I'm taking them to the land I sought their fathers. Ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Now with milk and honey. Mukama jangu enkyawulira okukaabaako. God has come. Take you out of captivity where they bound you. And take you forth. God bless you. Those are his names. The pastor of the time. I'm waiting for the time tomorrow. In the power of the Holy Spirit. The sick will be healed. In Jesus' name. I love you. Come in time. We start. We'll get enough time. To cast in the depth. God will bring you out where they bound you. In the name of our Lord Jesus, I love you. I send greetings. Waiting for you tomorrow. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Goodbye.